Uganda Byogere. Nyumba yeno. Kakati. Ogina mara ko ti kiro kyaliro nga ndabye nkuba etonyo. Banga banguli kivera ni kivera bajja chiba. Wani poloti wo yitira waneno wo twita. Ndi kakati odiage di takayika ta. Ii katana. Ni na keka kawo. Nina nga ni ti bampa chi ti ti bampa ngati bampa chi ji ga nga kawo ni mabi. Ni nga zi ko ni bana falka ko subu. Ni lu kuma ni ka ji bana baba nyoma. Bakunyoma. Nga siba. Awai. Fetu uli tulabi nyumba ne nyumba weli tudeli. Yes, my age of Nakataria and Yomba. Very good. It's your tea, Dimba. I come back. I don't know what I'm saying. I don't know what I'm saying. I don't know what I'm saying. I don't I'm going to go to the program. Tugamba ntuyina ye mu buli mbeera yokola analysis kugatira ku nsonga kuvumbulira nsonga sakono kuemboza esali za bulijjo nze kakalaamu the answer abatulaba sakono abatugoberera tuli side ze gayaza eno okwata kugayaza road ino okwatira ku St. Juliana awo noyingira wansi kunda za bazadde noyingira kasubi kabubu ya wanwaita uchikoko ya wetuli tulina omwami gwe tusisinkanye gwe tugenda okwata tuwaya wayamu kona ye. I think there was a background ye kulaga chiche tuina okwatinga tulaba wansi wano naye nyalo kwatinga kujukiza ntwe mune banapo ba beat squad collection bana batunda ngo yiranga basanga bakugwanda plaza omaliro go kubiri kepi 84 batunde ngo yokuva mugwanga lya Netherlands yanga zingira mugwanga lya Uganda walone ne duka litwagudde okubukandula mu kibugaawo oso kwatengo geyano funa stock empya ngevudde mugwanga lya Netherlands. So njia galo kukubiliza no kuwate nga kutegeza anti beyune. Banafa ba babitu squad collection wajia kuwate wakulia dalabulunzi nyo. Tuina banafa ba wa matu asset managers. Bano baku yamba kwa mungiri okuwate nga baku okusololize nyumba gwe ya zizi imba mugwangiri wango. Tori mugwangiri ati Uganda wanga mori. Nenga wete kateko kuwate nga abapangisa nga waku sumbuwa. Bano baze kuwate nga baku yamba. Mungiri yogereza ako kuwate nga baku wawula koko kuchimu. Nenga atese ndezo zitonja kwa account. So. Ebisinga oja kuwatengo yungu kuwatengo bitegeera n'okubifuna bulungi nnyo mubanda faba wa matu asset managers. Sa. Anyway, wetuli wano, akakuba kuba katonye tonye woko, chovola batuwe umbie umbie muko ne mzee atadeke jaketi ye. Musanza nga, tia ngena kwenye na kacha ika, ngine shidanya lunchirese wano, kwenze nga we simi, ochifuna bulungi nnyo bulamu buta ambulamu nji, kwa niza kwenye mzee? Nga yonsangu shubala. Obulamu? Mulia wa sebo. Sibubi? Sibubi mungiri yonna. Uogamba ti sibubi mungiri yonobo tegeza aji.
kwegamba bwe ngamba nti buyisibwa bubi katonda mbamunyikuba katonda nkumidde mu myaka gyange gino guno gwa 7-2-5 baawo naawe n'emyaka 7-1 nina guno ogw'7-1 naguweza kati 7-2 nakakutambuzako emyezi 3 nze buli julayi 2-9 olumanyi n'olumanya mpeza omwaka kati kankubuuza buli waweza omwaka ki ekibeera wano okola kumpate kati munnange ng'embeera gye mbaddemu nga siina ate munnange kati bwentyo bwentyo naye nga wakolako kupate nakola ne maama wange yankoleranga nga nkyali ngenda twafumanga ekijjulo ne tutuuza n'abantu maama wange yanzala 1999 July basa Edward Mutesa bonna wabalabako bonna n'entalo zinna n'entalo zonna obadde ojja ngozi lava njala kwentandikidde okulaba n'emmundu mu nkaaga ng'obota alumba Mutesa tewenyigira mu kulwana kwonna nali kyali mutu nali mpezeza emyaka ndowooza kubanga 2 nagaweza 6-9 nga newetwaze twabufuna dda tewaliye kololo wetwaze 6-2 nali muto nalina emyaka ndowooza 10 naye wawulira nti Uganda twafuluma ebweru ne maama nga bawanula bendera ekiro ne tulaba ekiziki kya maama n'agamba Buganda ejja kwonooneka Buganda bakoze mukizikiza Buganda tenyina mirembe era ddala bukyambo nga kinene maama okasalaba nti enzikiza naga nti Buganda egenda kwonooneka Buganda tejja kwana mirembe mu maaso gyegenda nakatira bwekiri kutyo nakikwata ku myaka gyo olabye bingi wano otuuka wootya muzeeyi wano taata wange yankwasaawo wali waddewo n'ennyumba nga yamabaati naye bannange ne banneefuna ne Bansiiba banyaga ebintu byange saasigaza kantu mu nnyumba muno amabaati gaali 48 gonna ne bagatwala wano wenyini baakusiba nga baganda abo baba nga baagala okunyaga ebintu kaakati waliwo omuntu butategeraganye naye ngaayagala kapululi apoti ako nga netukakyusakyusa nebaga nti wali wagule naye ngaate munnange yeyanga nti katunde ngaba batakuwa busuulu nage kiine baagaana tugireki tufunemu sente ate okola ekirala kati weyawula ntikatunze ngaate neefuulira kati nembagamba bwekiba bikiri kugamba akatunde ewaani ekijja kiri eri mwasanze namuza kijja n'antwala ku polisi ebintu yabadde wano ebintu netubimala ate kali kinoagkale katumukuumira nemalayo mukomera emyezi 3 ngaomulamuzi n'agamba ani musikati ate musikati nanyini ebintu ngaate basirisi tusa mulamuzi yagamba ddayo mubibyo nesaasanga kinoaaye mu myezi 3 buli kimu kyali kiweddewo nolunaku lumu bakiruutinga emyezi 3 olyali bbanga yali mpewo kati mu lunaku nga lumu kuluutinga kwali looza kuweere kubanga ebintu nabirekaawo ttayo nga tewali n'akuumatolina mukyala ne bamutiisatiisa nti bajjamukuba tolinayo okubaana basobola kuyimirira wamu kikyotegeeza ndi awo wannamuligina abaana mukama yabatwala nze abaana mukama yabatwala owange ebyensiwa ebityo bwe biba yabatwala naye kati nze neŋŋamba okugenda ewala bannaye bali banga ti tulemayo ogende bulemezi kwanze nedda sijja kusobola kugenda bulemezi kubanga gwe ŋŋenda bulemezi ekijja kyakitange kiriwa na bulemezi nyinza okulwa sente zijja okumulimako kambeere wano yawansigaza akatundu katono mbeere mwako naye nga nkuuma taata wange kati mu myezi esatu wavaayo eri kogwe kantekebwa nesanja omuntu wange oli nampa ennyumba walinga tanabakuyingiramu eri aweko ekikomera yingira nga mbe kati byatuusa okuyingira nanga nkupangisize emyezi 3 ebbali naye emyezi 3 gyo nagenda ogirolanga nti bwenyina gwako ntandika okwesasulira ningamba sente naazijjawo 2,000,000 bwegirimbula ate angobe mu nnyumba kunze ninawo bali awange awaja ekisiisira kati wano okuva eri paka eriyo nawwo wali kasooli wonna kugamba watu wange naye nga walinalinaye nga mulamu wange alina ekizibu naye yangamba bafunye kali akasemekano akaliko kali akakomera akakalimu erasoe kati nagamba okuva wano paka wano okuva olikoko ngaokuddeyo ku kisenge kati nagamba okuvako kana akakondo gakali ziri 13 paka wali poloti naye nga ngenda kajawe nabafunye sente yangamba muwe mukasente ngameka yali angamba 1,200,000 waliwo n'ennyumba egendawo futi 10 room
Futi kumi. Ati sato. Nesato ziguamu. Usigaza kone. Hika ni mzabumba katipi. Singamba denga nalini kamaze. Wenali wadete kenyu waneka njirangi teka wano. Okay. Walindi gazi uorufanyu. Wani futi kumi zikuwa. Okay. Enyumba futi kumi wangazi. Kwa nerumu yenyini kisange shigazi futi kumi. Anyway mzei. Obulamu obutambuzi utya. Obulamu obutambuzi bwentyo. Bwenzuukuka ningenda yo gye nkolako wa mukama wange. Niniwa ne nkomawo ne nnongoosa wano bwenfunayo n'akawunga kange. Mbeerawo bwentyo Katonda ng'akyandabirira. Kubanga nti byonna biri mu ngalo za Mukama. Olina ky'otawalambuludde bulungi. Abaana baabaki? Sifunangayo omwana. Omwana gwe nali nfunye. Mukazi gwe nalina yazaala omwana kati fenna omwana yali mulenzi n'afa. Kakati n'omulala nali nakolera eyo Luweero namuleka ng'ali lubuto n'azaala omwana muwala. Sifunanga bbanga liddayo. N'omulala ali kuno yazaala balongo n'aba omusajja omulala naye omwana ajja wala ng'aba gwe taata. Kale nze saagala nnyo okukala na bintu ng'ebyo bimu obulamu. So abaana bo bayisudde sudde obawulira nti tebakunoonyangako. Abamu bajja wano. Ne bakusanga mwene embeera? Yandi bannange. Nabo tebalina mirembe bwegityo. Kale ate n'ekirangiro kyetwali mu nkaayana ne bannange nga saagala nnyo baana bakunoonyera mu bintu ebyo. Naye kati nze taata wange yanzaala omwana omuwala. Yakuzaala omwana omu. Kati ne libanga ebbanja. Bannange wazaala omu wazaala omu taata ne kimunyiiza. Era nze nasikira oluggya luno. Nze musika w'oluggya luno. Okay, kati munda muno kiki ekirimu? Kubanze enkuba nakati saawa zino eno z'engatto zo? Ze nasigaza. Otya, mu bulamu? Zenina ze ntambulyatambulyamu bwentyo nga ngenze mmizi. Zino z'engatto zo tambulya? Nalina ppeya ssatu ez'engatto. N'ebintu byonna byavundira awo. Ebintu bingi ebimu baabinyaga ebimu ne byononekera awo taata. Muzeyi, bw'oba ogenda ku ppate ng'ogendawo? Sigenda ku mikolo. Lwaki? Sirina ngoye zitambula mu bantu. Zezo ze wasigaza? Ninawe mpale mukwano gwange oyo manya mutawani wange oyo mukiibi. Mukiibi yono? Yampa emitwalo etaano nga kulinga East ewedde. Ningamba nti ate kulyamu ennyama nga sirina lugoye ningenda ningulako empale. Ebyaddala? Eryemu. Ekyali emu ennamu. Kati enkuba etonye tetegize? Yo giterekawo. Bumweri. Kiki ekiri muno muzeeyi? Temuli nnyo bintu biri omwo naye kati mulimu obusowanisowani kugamba ng'omuntu ateeka okwezimba. Otandika ku myaka 72. Ebintu byali bingi nnyo nnyo byonna baabiruutinga. Ebikopo byali bokisi 3, essowaani bokisi 2. Naye nadda bannange babigabanyiza nga bwe baagala ab'ekyalo abasikanze binne nga asijja kaanira bintu. Obulamu bwe bubaawo ngenda ngulayo bwenfuna akasente ne ngulayo pulasitika 2. Bwetyo tutambeko emu. Funa bannange mubagira kinga obwonna nze mwanywera akantu. Kati? Bino bijanja lo byaffe byo bijje wa munimiro yo munimiro gye nnima nayo ne soyero omulala wano wosula wensula enkumira obulamu mukama wakyampadde enkuba etonye eri seefu munda omu ennaku zino olusuku eriyo obusanjasanja muzijja nabo nali ntaddeko n'ekivira naye bwekitungiranganya naye tetonye leero kati luno luggi ndabanga luno oluggi olwo lwali zaali nzigi 3 olwo lwali mmanju banange ne bajja balukuba ejjinja era lwe nasigaza ku nnyumba. Ko gwe k'olusizike wano? Kati wano baadde bagezaako okugulawo nga ndaba ng'eno ye ppata. Muzeeyi obeera wuutya. We ddaladala oli munda oba oli wabweru? Munne galira nga mmanya nti neebase. Ne bukya? Era tebadde kinkanga nnyo kubanga. Naye ye mukama bwatyo nga bwenjagala okuyiyayiya pulaani naye bwenfuna nkwatira n'embwazo n'obusolo bwomutambuza ddembe bwentyo taata wange okooye wamugongo gukuluma ennaku nagenda nendwala omu musujja awo nemala omwezi mulala nga omusujja gunnuma omugongo guno gwe gwatandikira kati wano eno nnyumba ogisuzeemu ebbanga ki sijajjukira bulungi yonna naye ng'omwaka guweze ate gunnaba gujja kubeera buwezi n'ensolo zo eno embwa yeekukuuma yo embwa tugenda nayo wano kale bano baneyibabo oba oliyo muliwano wange nono omwana
Oya aliwali. Soko je tulale. Oli mukodomi wange naye aliwali waguru kunanga wali. Ne mukodomi wali ku kyalo kuno. Umyo nze namugoze. Soko je mzee. Oli wali wange. Oli otiye. Oje kimi. Sebo mjebali. Mwe bali kuma mzee. Mwe bakukuma ba tubawadde bwe just. Ah ba tukumagana. Era tuwali nyombo. Eh. Tituleekana bishibishi nedda. Mzee yo bulamu bwa butambuza ati. Zio bulamu bwa butambuza langa bola bembera jali mu. Era ya kikadde teyesobola taina mtu ayinza muyamba rusobola de bumuruma tubyakuyiye nkuba neto nyaba binyumba yewe bwo neto nyane mukuba nakira ko changa atubi nakume chutu ngenda gomuliro agufune nshibiriti tudaga bamumpe ya katike chibiriti noka muwereza kadde noka jwa msaja mukadde taina buya taina mbera yo nataina wa mwanyina inza kumudukirira taina wa mukuru wenti kanzuru kero ya Uganda wafe te wali okule kafe wana nanuwa wanawe nebanae samba na emu mieze satu wevi Uganda wenaibi alibi wendeo mzee yu kukunda kuzio saa sanga uchi nituna chini zee Uganda yangu yuzo kujanga vimu vinga vike ndede dedala janga alinga wali yao ebati ya sali yuko sanji so ebati ya zimba bati na zimba ko aa tukuli bati ya yuka bati ya Uganda yerino liola kwa Kati kino wali akizimba kyakutwala ko sente oba. Naye iye nefuna obuti ningenda nga ngetageta bwe nti mpola mpola. Ete muli mnyo miti. Temuli bwe gitwe nagenda nonyereza bwe. Ekiro nobire nyondo kiro toto. Ekiro nga. Biba nyo ku ekiro nazo kukana kama kiro. Ah, kumbe side emwe gudde. Na kubirira sobola ku. Naye amaso gachala babulunyi mzee. Kulaba ndaba. Mchibi yoli ya mwe mkwale. Kutika mkwa mkwa mkwa. Mchibi ya mwe ita. Zari za ista. Na mwa ista. Na ista wede nengani. Yono ya mwa ku ista mpale javada agamba. Mpale javada. Sende nengula kwa mpale. Na gula une kanyama. Auna uta soku. Kule mpale mzee. Yere yunduka vujula wanyamba. Ye yojo gendi ya mwa kupati. Sige enda kupati. Tuna wa kukula funa nguru indala. Na. Yunduka kavwe. Ya inei. Nazino. Nenga zikole mirimu. Wow. Atenga naine ngoye naina makanzu ana. Mchibi sebo mukama. Onulwachi lwachi oyita wane wano oyita obera kijja kityo kubera ngo mutegi. So waita onola bitisani. Era polisi jibali mu bajigula kunze. Ne wali ofuta kufuna ku sente mzeyi. Nandi rulenda nenda sente hizo. Tata wange yagula ettaka lino. Yafate liwedde msoso gyabyo. Kakati mukulu nanyini ttaka. Nanga nti agenda ajja kulinzijako. Nga simaze misoso. Ne nfuba nnyo okugenda nga nnoonya ka ssente teyansaja. Yasooka n'ansaja 500. Mukweyanjula. Ninginoonyera muno. Ninginfuna. Nga bannange bangambye. Tujja kulaba 10,000 tukudduukirire. Tebaafaayo. Baganda ndaba ku kitabe gwe yawa yerwaneko. Nenoonya 500 ninjiwaayo. Kati nangaba omusoso ogimaze. Nonye zipime ettaka yo nenonye za basavya tupime ettaka nezo kutuusa ekyafa okwandisa mu kyafa kya muzeeyi ate kiva muwaga muzeeyi kidde mugange ze miliyoni 2 era nazimalayo ennaku zino nesitegeza okwatakwata ku busente olaba okyayogera waliwo eyampola kuzina ezisembyeyo era ebbanja likyaliyo ya 75 ogenda zifuna oti mukaseera kano omukyala naye tokyalina yadde omukyala namulina tutwala emyaka 7 naye yali nga nasanga munnaye nga ali retired Nasi mzee nao. Na yeka haka nesuwea wea wea jujo. Yee. Yari hako zi yeko mbufu. Nga umudi. Wanga wana vea zara bali batono. Na wali. Yara mzee. Kakati. Sewa yari alidita yadi. Kakati. Nchuko la wea uchi. Mzee buendagena bubantu wala mkwamele. Mkwamele wango li ujie mkwamele. Namu wenyumba. Wali nyumba ya mena fula mbufu.
Ebenada, Nangaba, Sijakuan Wagazi, can't you go to Jasu when I was Suziwa? Nangaba Kusuziwa, Sijakun Bagano, Jove, can I get on the Butnafun and Yuba? Do not dance with Ragana one. You look at you, Joy, you look like a tidy. So. Kati omuntu wabanga kutunde bwati nabiranga kwa sisho yagala muntu naaga anti ntandikire ku kino ngakuyamba ekikulu ekizimbe kyekyangi obubi niwe funa okalumu dino okalumu kamu ngakagumu nimani nate kamu ne kati omusimbe kiteka mu kintu kyangi kiteka mu n'omutima nga nekinge kubanga siwa gumu nenkuba ye nyumba nera likiriza we mukubira ddala muze yakuzuka kumacha nga mutufu jacket yeto bye Yeno eyo nakumechota nakechewo gako sanagula ola akili yao aina wakumechota wabado gudde woko bano kati amulewo choto akugulire woko labi wa ngeyi bakumechota munda musenje mwakumechota muleka yango gulewo yango gulewo mzee muleka umule atu akoye nyo kagenda gure nyamba ibana mhm noye Abatulaba embeera bwetyo bwerijja tusanze wano omanye ebiseera ebisinga waliwo w'otuuka ekiseera n'obeera ng'oli emotional n'otandika okutunuulira ng'olaba ebintu ebimu tobitegeera naye buli omu yamanye engeri gy'ayinza ommaliriza mu bulamu bwe ate tosobola kuba te ng'onenyeza muntu yamaliriza atya temuliekyo towaliwo enkuze nasaddewo tukirabye ssebo ogira oggalawo ensiri zigenda muyingirira owaye soko ogalewo ensiri zigenda muyingirira ensiri kale embeera bwetyo muzeyi omanya ebiseera ebisinga bwe tuba tukola stories zino tomanya ani akwatibwako era tomanya kikiyinza kuvaamu n'ebiseera ebisinga bwe mba ntuuse mu bantu nga mmwe ntera nnyo okubakwasa Katonda era nensaba Katonda akuyambe kino kye tulaba ng'ekitono kiveemu obulamu bwe obw'enkya oba oli mukkiriza simanyi ndi mukkiriza Samweri Bayibuli 2:2 omwana omuweereza wa Mukama Samweri ekisooka ne Samweri okubiri omwana yasabibwa wa Mukama n'abamuweereza we yasabibwa omukazi yayisazaala nga kokkana naye muzeyi ngenda kubuuza ekintu eky'omunda muli omisinga okubeera nti singa wali obadde n'ezzadde erikutegeera singa oli wala ekyo kyandibadde eri Mukama munnange kubanga taata waffe fe yatuzaala abaana 15 naye bonna siga nti baamuyamba okuba n'abaana abangi
si tweyambibwa nnyo kubanga abamu temuba mulamwa kubazaala buzaazi omwana okuyamba mukadde we nguba mukisa nnyo nze taata wange yambulyanga buli kizibu oba yeewoze sente ngezi nga talina wazijjanga nze ngaate nze nimanyanya nabeera n'amaanyi ge ngaanfuna nemugaa nti tulekana muntu guwawola ng'aganye kusasula sente zizo nezayo sente z'abandi nga nsuubula n'amanda aye nze taata wange namuyambayambangako nnyo n'okumulisa naye ng'ate abamu tebaamuwanga abamu bajjanga kuva mu muvumi kale tubikwasa katonda era ne tubikwasa naawe atulaba yonna gy'osinzira okubate ng'otulabira katusabe tukomewo mirembe tetunaba tukomyewo tunadda muzeeyi yafuna akamwenyumwenyu ku ttama atandika obulamu bwe obujja kale okay. Kula kutona n'ensi yange Uganda atakumira mpeera abankuumire amina. Uganda, BYOGERE.